ya akagoma akomanya bumanya nti program ekitiwa kya Uganda yebe yingideo naye ansoke no bala musako na kiramu kya Allah nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mwe bale mimi mje mutusake ngalo kansubye nti muri bulungi atena mwe abakosefu kosefu nsaba mukama katonda aberenga abasusa program ekitiwa kya Uganda eranga omanju zinga bulijo nyinsala tegemanya abantu se kuzine sawe 10 na kitundu kugama nti kino kitundu kya kubiri sabite wedde twatunulira ebyafaayo babajulizi abafirira edini yabwe ekikatuliki ekikristayo awamu n'abasiraamu n'olwaleero ngamba nti tukomyewo tulabe ebyafaayo by'abantu bano battibwa kituufu bayokebwa ennamugongo naye ebiki ebyaddirira kyava ku ki bo bajemere Ssekabaka Mwanga bamujemera oba nedda byonna tugenda bimanya mupulogulamu ekitiibwa kya Buganda nayejjukira nti pulogulamu kankutwale eri omugenyi waffe olwaleero ate atuwe ku mannyage n'oluvannyuma tugende maaso mukadde wange nga twesiimye okusisinkana olunaku olwaleero abaali babukedde TV babuuze kwera obeeyanjulire sookera ddala amannya gange nze omulangira Asad Bamweyana Kirigwa Joe Bayima nga nze katikkiro wa Ssaabaliito owookubiri ndi musajja mulangira omulamwa gwe tuliko olwali twala kutunuulira abajulizi nga kitundu kyakubiri twala kutulabe nti abasajja bano abattibwa ddala kituufu bajemera Ssekabaka Mwanga oba nedda ekisooka omuntu alaba TV ayinza okutamanya Ssekabaka Mwanga yaani ye Ssekabaka Mwanga amannya ge ye yali Daniel Mukasa Basamulekere Mwanga owookubiri Mwanga ye mwana wa Muteesa owookubiri yazaalibwa omukyala eyali ow'ekkumi ku bakyala 85 abaali abasekabaka Muteesa owookubiri ng'omukyala oyo ye Abiyasaali Baagalayaze. Baagalayaze yali omukyala ow'ekkumi era yazaala Mwanga oyo gw'owulira oba eyatta abajulizi ku lw'ensonga ezaali ziriwo. Mwanga yali Ssekabaka wa 31 mu bwakabaka bwa Buganda. Era Mwanga yagenda ku ntebe ekizibu kyasinga okufuna yagenda ku ntebe ng'akyali mwana muto okulya Namulondo yajirya nga wa miaka 16 ekyo kiraga era ky'ovuola ba Mwanga yafuga ebisanja bibiri yasooka n'afuga mu 1884 n'akoma mu 1888 ne bamujjako ne bamusikiza muganda we Kiweewa Kiweewa oluvannyuma gwe bajjako abasiraamu nga beegasse ne Kalema ne bamujjako ne baza ne bateekako Kalemera ate era Mwanga n'amala n'abalwanyisa n'akomawo mu 1889 ne 1897 n'akomawo ovula yafuga ebisanja bibiri kiri ekyasooka yakifuga akyali mwana muto then ne basobola omuwangula kubanga yasanga obuzibu taata we yagenda okuva mu ntebe nga mwana muto yatuula ku ntebe n'asanga obuzibu bwe yasikiranga bw'amaanyi nnyo amadiini gaali ameka asatu nga gafuuse bereje ate nga mu kusooka agenda okujja okusikira entebe waaliwo omuliro omuliro gwali gwa Ssekabaka Muteesa yali amaze okutta abasiraamu emyaka 10 emabega kati ngaawo etabu egudi awo Mwanga we yagira yagwa mu kintu ekyali oba kyetugamba mu frying pan yali eyokya oyo ye Ssekabaka Mwanga okuddako katono emabega mukadde wange abasiraamu bano abaso okukutika ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa owookubiri bonga tetubatwala nga bajulizi omanyi eddiini y'obusiraamu teyinza ekugamba okutya omukulembeze kyekisooka okutya omugagga okutya omufuzi teyina we yali esobola kuwera abantu abo ekitiibwa nti ate bajulizi ng'ate bamaze kujeemera ayayina ekitiibwa n'obuyinza n'obukulembeze n'obufuzi kati kitegeeza ate mu busiraamu tolina weyinza kuwa muntu omugaye nti mujulizi aba ajulira atya tekisoboka era kyali tekisoboka yensonga lwaki abasiraamu abasooka ate kiro kigambibwa nti bafa nga nsanvu Ssekabaka Muteesa bye yatta ennamba yali nnene ne bano abaddako okuttibwa tebaakola ki tebajenkana kali n'olw'ensonga ekikulaga nti abasiraamu bo tebasobola kukifuula tibajulizi naye nga be baasinga okufuna obulumi n'okutta abantu baabwe weewaawo tuli ku Ssekabaka Mwanga Basamulekere Daniel owookubiri ddala kituufu abasajja bano yabatta kituufu abantu yabatta nga bwe nkugambyeko emabega nti yajja
nasanga omuzungu omanyo muzungu mugezi bamagulu meru we bajja wano bonna bali betaaga okufuga Buganda nga bagala n'okubeera nga we balina amaanyi wano mu Buganda kati baayagala buli omu abeere nga yasinza amaanyi wano wa mu Buganda ekyo kyaleeta obuzibu bunene nnyo kakati Ssekabaka Mwanga bw'ajja nga mwana muto yagenda okulaba abantu nga bavudde ku ddiini ey'ennono eya Buganda gye twali tusoma nga bagenze ku ddiini ey'obukulisitaayo n'obukatuliki ku biseera ebyo omuzungu bw'ajja yagezaako nnyo nnyo okuggyawo eddiini yaffe gye twali tusoma ng'abaganda ey'ennono atuteeke ku ddiini ey'obukulisitaayo n'obukatuliki ekitaasanyusa era Ssekabaka Muteesa kuba ye yabayita era nenatandika obutabategeera Mwanga agenda okujja mu ntebe okufuga ng'abantu tebategeerekeka nga bwe bagamba kino baagala kiri bawuliriza by'abazungu kwe kwava ne batandika n'okwetuma amannya agatali gamangu ga nsonga mu Buganda wano nze balibuuza abali awo nze bazekketta nze bali ku ddembe kakati nga bamaze okuwulira enjiri eye bakutte y'abazungu ayina abazungu bayo omanye muzungu aba mugezi nnyo gosobola okulowooza nti omuzungu takuliko naye ng'akuliko yayita abantu bannansi kubanga oledi taata we yali amaze okutta abazungu abasiraamu ng'olutalo we luli Muteesa we yafiira Mwanga alyoka ajasikira entebe ng'ate mwana muto kati abantu abo baayitanga eno mubantu bo baayita abantu abazze obuzimu ggwanga nga tebayinza kweŋŋanga bwakabaka kutandika bulwanyisa kye balina okukola bano abantu bwe babuulira eddiini mu makanisa gaabwe oba n'ebifo bye bakuŋŋaanidde nga be bagamba nti temukkiriza biragiro ebyo ekyo nno kyaleeta obuzibu bungi kubanga Ssekabaka Mwanga yasookera ne kubakungu be basatu be yasooka okutta lwa nsonga baali beegasse ku ki ku bazungu nga ate tebakyamuwulira nga ate bali mu kabineeti ye abo abasatu mu mwaka ogusooka gwe yasooka okubeera ku ntebe be yasookerako Ssekabaka Mwanga okulaga nti kyategeeza kyekyo awo nno kalunsambulira w'atandikira abazungu mu kisanja ekyasooka baamusumbuwa nnyo ne bava gye bavudde mu kifo kye baali bazze bakolagana n'obwakabaka obwaliwo baayeekera buyeekere era baabuyeekera ekiseera kyatuuka Ssekabaka Mwanga ne bamuggyako nga beegasse n'abasiraamu ne bamusikiza kiweewa omanyiye mwana omukulu aba alabirira buli kimu yali tasobola kutuula ku ntebe eyo ate era be bantu bamwere n'omufuulira naye gwe bataddeko ne bamuggyako ne bamusikiza Kalema omusiraamu n'abeerako naye Ssekabaka Mwanga yali musajja mugezi nnyo bwe bamuwaŋŋangusiriza eyo yali awaŋŋangukidde Tanzania e Bukoba bamusibye mu kkomera yatolooka n'akomawo n'alwana n'akomawo n'awangula n'atuula ku ntebe naye ki yakola ng'amaze okuwangula atudde ku ntebe yagenda n'asinkana n'abazungu n'abawa ku butiibwa ebimu bye yali ayina ng'omukulembeze British East African Protectorate n'esobola okujja wano n'efuga nga naye bw'afuga ekintu era ekitamuwoomera ekitawoomesa Nakabululu mutuufu era yamala neyeefuula mu biseera ebyaddako n'abagoba abajulizi abo nze ku lwange emala alibadde mu nganzi owa Buganda mu olw'eddiini sibimanyi baali bajeemu ate nga mu Buganda tugamba agatawulira mukama waago gabika ntemo kati abantu abaagaana okuwulira Ssekabaka ogwe musango yali alina obasali mu bwakabaka bwe ng'abantu babakumyemu omuliro babalaga nti kabaka tetulina mugondera eddiini gye musome eyo ekinnansi nfu ekikulaga ogamba otya nti nfu nga nakakati bakyagisoma n'essaawa zino wenjogerera eddiini y'ekinnansi esoma katogamba otya nti yali nfu naye balina ebigendererwa ng'omuzungu bw'abeera nga azze ewantu balina ebigendererwa nga beetaaga Uganda kuba bajja wano bagamba nti this is a part of Africa baali tebayinza kugirekaawo bwe bato nga tebagitutte era baalwana okulaba nga batuuka mu buyinza basobole okweddiza Uganda kwawo ne Buganda ne Uganda yona okusinziira ku ebyo ebyaliwo oyinza bigerageranya otya ku mbeera eriwo kati ebyaliwo luli kabaka yali alina obuyinza obw'enkomeredde mu empire ye oba mu bwakabaka bwe naye ku mbeera eriwo kati kabaka obuyinza baabu mukendeezaako nga Obote kawenkene amaze okumuwamba bwe yamuwamba kitegeeza
ati yali alinye dala nga afuse president obakabaka buweddemu amaanyi ekintu ekyatukola obubi naye bogeregeranya ku mbeera kati eriwo nga betugamba nti Buganda tugenda ku ntikko weekanga olunaku luli kyalumu ne kibeerangira tuli ku ntikko nga n'obuyinza tuli ku ki ku ntikko si ku byankulaakulana kubanga omuntu yenna toyinza kubeera ku ntikko ng'oli mwavu omugagga yatuuka ku ntikko ya buli ki abantu oyinza bawa obubaka ki mu ngeri gye bakwasaganyamu eddiini eziriwo kati ezaaleetebwa abazungu n'obuwangwa bwabwe oli ayinza okulowooza nti bw'ogamba nti abajulizi abattirwa e Namugongo oba abaayokebwa bw'ogamba nti si bajulizi n'ogamba nti baali bajeemu nga nze ayinza okugamba nti yeekubidde lwa nsonga mu Isiraamu naye n'abaisiraamu battibwa naye nabo balina omusango baajemera omukulembeze n'abakatuliki baajemera omukulembeze ekyo ne kiba kyali kino bakola ki obatuukako kakati nze eddiini gye nasomako entono bagamba bwe bati mu busiraamu nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayigiriza n'agamba nti ye teyajja kudibya bya buwangwa na nnono wabula okutereezaamu abantu abo kye baali balina okukola okujja wano nga bazze baali balina kutereezaamu mulabe mu nnono ebitali bigenda bulungi ebitawombesa nakabululu biterere bitambule bulungi ate era omuntu yenna amagezi ge muwa bw'oba ng'oyagala okubeera obulungi gavumenti bw'oba togyagala olina gigondera gy'oyagala ekole ki ekusange ate era bw'obanga totidde mukulembeze oba mugagga omuntu alina obuyinza guba gukusinze bakusalira ogw'okufa kuba yaba alina obuyinza ky'ova olaba katonda yagamba nti bw'otamu bw'obujeemera oyinza okufa ng'omuka wa cha Buganda ye programu na kama kasoke tumule muko tukole ku nsimbi ati luvanyuma tukome ujukira sente zituyamba binyo okubeerawo ne kugamba nti wekumbe ku Kede TV